Tulukupyo tulukupyo pwepwepwe mukulu nalabye yabuuza nti tulukupyo tulukupyo kyeki abanyoba abakubuuzaako nti muli mutya abalungi oli naddamu nti pwepwepwe tuli bulungi. Weewaawo nafundikidde olunaku olwajjo Nga- nga obunyoba busattira nnyo olw'embeera eriwo sattira bukungu nti nno Ssaabanyooba mutabani we ne muganda we bafuuse ekyambika. Obunyoba babumazeeko egya Yesu, babweddiza babweddiza buli kintu balagira bulagizi nga te Ssaabanyooba yennyini eyandibadde akitwalaganya oba oli awo tali nawo, ali mu nnyumba bumogoma apuupa yeesibiddeyo asirise ne mukyala we simanyi kye bakola. Era eno muganda we agenze yali ali ewo bunaayira okwawukanako baliwo obunyoba gye bukoma eyo naye gy'asiisidde omutabani we afuuse ekitalo bitagira abeera abiwera kumukumu. Otyo munnange munnange twafundikidde olunaku olwajjo Nga. ng'abakungu ab'enjawulo basoobyesoobye bagenze wazikuleka ngwagwa dduka badapu Omuloosi. Omuloosi w'obwakabaka bamubuuza owange Kiki tolinayo ky'olooka? bubaka bwonna bwonna abwo bwe wafunyeyo Nga tutwa. nga tutidde embeera nga tugitidde. Otyo munnange munnange zikuleka ngwagwa dduka badapo bwe bamutuukako n'ayogera bw'ati ayogere tuwulire. Olwamubuuza ayogererawo bw'ati nti mu lulimi olunyoba nti yagamba zamunyapuuna apoojo zamunyapuuna apoojo ng'ategeeza ki? Kirigambo kya lunyoba kitegeeza nti bye naloose byansobedde. Bambi bwe butabyogera Ehe, yatya ehe. Owulidde ali wakati mu kusoberwa. Aha. Genda mu maaso ssebo. Kwe kugamba nti kumupopwazuyugo ndawusa ekyo kitegeeza ki? Eh? Ndowooza byekawempe kati. Naye kankibagambe agamba nti naye kankibagambe bw'oba oyagala kukyogera ekyo mu lunyoba okyogera ogamba nti kamupupwazuyugo kankibagambe naye kankibagambe ng'atandika atandike wudu wankikiko mpotomana subuji nguyudu mupamo saudama soponyo njubi. Luna lunyoba ladies and gentlemen atalumanyi sirika toyiyiza toyiyiza genda maaso anti ekirooto kye naloose kyabaddemu bajjajjaffe nga batulaga tuyite emisambwa gyonna egy'omunyoba gituwa obubaka. Otegedde kye yali ategeeza. Tugiyita gyonna egy'omubunyoba gituwa obubaka. Ekyo olwagwa mu matu g'abakungu bano bonna abaali bamuwuliriza otyo tewaali kusirika bazzaako ki? Basitukira gwa mu bwangu awo balagawa bagenda kunona oli omusajja alina okukuba engoma matapu ekongo eyita emisambwa. Omutegedde? Aa ndewusa omumanyi Talina Siyina kyamanyi. naawe ndeka weesonyiire ddala ku mwena tekuliiko amanyi nkutumuzi gabo gampamye nkutumuzi iga tomumanyi ndawusi? Ndeka naawe nkutumuzi gabo gampamye nga bamu abange tulukupyo tulukupyo pwepwepwe mukulu nsanyusa okubawuliza bannange era ntabye buto n'obwakabaka bw'abanyoba buno nze abumanyi yensonga lwaki nze abunyumya. Kale nafundikira juzi nga nkutegeezezza nti obwakabaka bwali buguddemu akasattiro nga bakuŋŋaanyiza emisambwa gyonna gyonna egy'enjawulo. Ani akuŋŋaanya? Abakungu b'obwakabaka bw'obunyoba bonna ng'obagasse wamu mbivigo momontayi jeje perujobojo semandege bbuyi kayapampudi udaya sepe n'omumyu n'abalala bonna asaabakonkwe digingi mbojo kayoyo putuiritira gapetenyerenye bonna bannamayindoyindogoma baali beegasse wamu bayite emisambwa gibabuulire ekigenda mu maaso mu bwakabaka. Essebo omutabani wa Ssaabanyooba afuuse ekitagasa ne Ssaabanyooba abafuukidde ekizibu tebagambwako omutabani munyiizaako gwatta Ssaabanyooba asirikidde yeekwese mu nyumba apuupa tetumanyi kyaliko. Ssaabanyooba mukadde muzibu talabika mukadde ali mu myaka 7 abange obunyoba butidde omutabani muzibu yazzenga mulangira netagambwako. Munnange bwe bayita emisambwa gyonna emisambwa girinnye gagamwamu alinnye omusambwa pwendeze gumamaayo njire wende butondigamucu gulinnye gyonna gyonna girinnye gyoba giri ku bintu gy'abantu gyogere tuwulire nyumya bwakabaka buno bwabuneoba. Munnange bwe girinnye emisambwa gyonna nga giwaddeyo ogwaliko omukulu guli gwe nakugamba musambwa kindawusi Pwendeye zigamayo zerewende zigaliga mu ogumanyi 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 bakwongera ekirabo obunyobo ndawusi mpa bino ebiri wano mpa munnange guno gwalinnya ku musajja yali omuzaalisa mu bwakabaka bw'Abanyoba gwogambye okumpa ekirabo nga nkuba gwalinnya ku musajja yali omuzaalisa mu bwakabaka bw'Obunyoba esebo gwe bayitanga Kolomuniino Nkobo Yoseputemba mpata mukono nfuka bwe gumala omulinnya guti nyumya bunyoba ogambye ani omusajja bamuyitanga Kolomuniino Nkolobo Yoseputemba mpata mukono nfuka nfuka hey nga gumulinnya bwe gumala okumulinnya nga gugamba nti asiiyo kabudo buli omu akakane konkoyido mpunya malwa suyudo munyo nti abange tulukupyo tulukupyo pwepwepwe mukulu muli mutya abanywanyi abalungi abatudde entende ng'ensonga ebatuuzizza entende bwakabaka buno obw'Abanyoba obwakabaka bw'Abanyoba bwatandika Nabweteme Nabweteme nusula yajja wali ku mukolo oba mulaba mu sharia yali ya black bwati nangamba munnange ontumirako naye erya Nabweteme lyo ndikakasa Munyoba wano eddala lyesiji omulala Lutalo David Daudi yajja nangamba gwe obunyoba obumanyi Dawusi tabumanyi tabumanyi kale ntandikira wennako majjo ly'abalamu wano ladies and gentlemen saabagamba naye nabagamba okujjako abakatandika nti obunyoba buno bunyumibwa abantu babiri bokka mu nsi yonna nze ne munywanyi wange abunyumya ku rediyo y'e Japaani abunyumya ku rediyo y'e Japaani nayogeddeko naye ennaku ze rediyo yaabwe abunyumya mu Lujapaani transmitter tubaweereza Oluzungu alumanyi Semukwano n'agenda olunyoba nze ndumanyi sirwogera bulijjo alumanyi era tusobola si kyekindeese si kyekindeese ogambye toyagala bya kizibu lwaki tobituleka ezo ntondo akulufende gigi akulufende gigi kitegeeza temulumanyi olunyoba lubalemye abange wamma ngenze mu maaso wamma genda omulembe gwa Ssaabanyooba ow'omusanvu ayitibwa Kaboko Yoncucugubogo ogwa ddu ogwaliwo mu 1807 gufuuse tabbu otyo omwana omulenzi omulangira omukulu alinze entupyo afuuse ekitalo wetwogerera amaze okugoba Katikkiro ne mukyala wa Nnyanyali Kingdom abatisa abazizza ewaabwe abakungu batudde bagamba kino ekikoleddwa tunakitunwako tutya ku nkolagana gye tuzimbidde ebbanga erikola ki eddene munnange boogedde n'abagulubi nakugambye abagulubi abazze bano balala nnyo kyenkyafu kye kyekibiina ky'abagulubi ekipya kikuuma tebakimanyi tekyagala bagulubi bakadde bonna bonna kusembera ku nyumba kumogoma omuli Ssaabanyooba bebakuuma abakungu b'obwakabaka bazze okwogerako ne Ssaabanyooba waabwe bamutegeeze nti omutabani awaba obunyoba abutta ava ku mulamwa babaganye okuyingira babagamba nti alina olukusa olukkiriza omuntu yenna okuyingira ennyumba bumogoma apuupa ye muduumizi waffe bababuuza nti omuduumizi wammwe yaani babanukula nti bagamba nti omuduumizi waffe ye Kokonyo Zububu Nkukwa Munyapu owookusatu yaani ye mulangira alinze eyatisse bali ye mulangira alinze era yewadde ebiragiro onfuna bulungi nnyo ndawusa onfuna bulungi kale nno kaŋŋende mu maaso bwe bawulira ekyo emaanyi ne gabaggwamu ne bamanya nti kati wano we tugenze waki wazibu gwe tubanga gwe tubadde tuzze okuloopa ate yatukkiriza okugenda tumuloope awo kaweddemu kaba kaweddemu kaba kaweddemu babuuza ekyokukola tebakiraba bagamba tukireke kigende bugenzi kityo tekisoboka naawe okiganye tekisoboka okiganye tekisobola kireka genda munnange bavaawo awo nga emitwe bagikotese bati otyo but Jeje Petu Jobo Jose Mandege Bui akulira ebyennono mu bwakabaka buno yatuuka esenaga naye nedda kisusse tesujja kukkiriza nze kaŋŋende munoonye njogere naye anoonya Ssaabanyooba amulangira amukkiriza agende kyeyeekoza akimanyi aganze kamunoonye Bamunoonyanga tebamulabako. Yekwese. Bamuzuula nga ali ku lusozi Firida Ndayisa alaaya. Akolayo ki? Yenywera. Ate manyi kadanga. Yenywera. Ali ku mupudi. N'omupunyo. Ali ku mwenge omupudi n'omwenge omupunyo. Anywa muzibu. Musanyufu talina kimutawaanya. Ali awo. Ebyana ebijujulu ebinyoba babireese. Bimuzinira ga kisaanyi. Aba ku mikwano gye weegiri. Giwaga yegwe tosobya gwe waffe omanyi. Ekiki? Otyo. Akutte akamundu. Akandibadde akasaba nyoba kuba asaba nyoba yenna bw'ajja afuna ekirabo ky'emmundu. Kano akamanino 12. Akatadde enkizi kanywedde. Atembeka. Bannange. Alina emikwano gye giri awo. Ku mikwano gino njagala nkuweeko egimu. Mpaako. Kwaliko Sebenema Nogano Jarababanjoka. Jeberababanjoka. Kaali kasajja nga katono kati. Nga kalina eddoboozi nga bw'olaba erya Kuulamaani. Kakoogera katyo. Naye nga kalimingobya. Nga kajubisa okufa obufi. Era nga bw'olaba Kuulamaani oyo. Kekongeramu. Kekongeramu ne kamujubisa gwe wa kitalo. Gw'osinga. Kwaliko Sabbulenya Ntuliri Pigima n'asuwa. Y'omu ku mikwano egyaliwo nga bajubisa bujubisa bawaanawaana buwanyiwanyi. Gwe wa kitalo gw'osinze. Sabbulenya ani? Kwaliko Sabbulenya Ntuli Pigima n'asuwa. Kwaliko Wabuyende Emponye Serebekiku. Serebekiku. Nga bonna bwe babeera wali babeera mu kunywa bunywi. Bakumamu bukumi nga n'oli azimba. Kwaliko Mpitira Nfufu nina Nikajalo. Mpitira Nfufu? Mpitira Nfufu nina Nikajalo. Nga naye waali. Bajubisa okufa bufi. Gwe waffe. Gwe wakabi. Kwaliko Sabadende Nfukyacholo Kanegeno. Nfukyacholo? Sabadende Nfukyacholo Kanegeno. Oyo. Ng'ate ye ekizibu kye kyokka kyokka. Togeya mulangira ng'awulira. Otegedde? Ntegedde. Kaakati n'abalala. Gweyagala kyonna kigende nga bwe kyagala. Ekiriwa. Kiki ebintu byonna bigenda nga bwe byagala. Gwongambye mukola byamagezi. Olowooza kikugyamu kuba era obyagala. Olowooza olutuula lw'ekimeeza lukutaliza era luba lukutwalira. Abange tulukupyo pwepwepwe mukulu. Tuuse n'obwakabaka buno obw'abanyoba. Ladies and gentlemen, yenze Saabazonto kidomoolewo anyumye obunyoba. Abampita Saabanyoba mukola nsobi. Bannange ekitiibwa ekyo kinene nnyo. Sikibeerangako, sirina yadde akaseera akagamba nti lumu ndikibeerako, ze siri mulangira wa mu bunyoba. Mpozi Ndawusi yekka ye Saabafumeke. Saabafundodo. Saabafume. Gwe oli Saabafundodo gwe Saabanya. Wamani Saabanya. Okay. Era byombi bifaanagana biriraanaganye. Anti obiziza ate mu Luganda. Kale nno nakutegeeza nti akakiiko katuula kalimu abakungu bakubaganye ebirowoozo ku nneeyisa y'omulangira okutikka abantu abavudde mu bwakabaka obw'omukwano n'abadipooti n'abatwala emisinde. Ddayo genda. Abatwala emisinde. N'empigiwe kwe bagira bagitwala ewenyera. Oba baagirya. Siwaayiriza. Baali bagidde ku mpigiwe. Ndawusa empigi wagimanyi. Banaye muve oba empigiwe kyeki? Embi. Envibbi. Kwe bagira. Anti kwe batambulire. Batambuliranga. Ng'era akulembera akwata eno mu matu, omulala n'atuula eno emabega. N'esimbula. N'esimbula. Envibbi. Egenda eyimba kasongo yeye. Ate oli. Ate olinga agamba yakayimba envibbi. Ye yabikoppa. Envibbi. Kaakati eyaddira akayimba ako kassa ku nsolo eyo. Ate kuba ali amanyiiko ku bwakabaka bwa Mbanyobe. Kubanga yatambula nnyo. Baaba esimbula. Eyakateekako oba eyakaddamu? Ensolo waliwo eyakateeka. Oba ngendeka. Wamma nakugamba abakungu batudde mu lufitipi wansi w'omuti omuki? Omuperemaawa. Nakugamba bagenda muti omuwere maawa ne batuukayo ne batyayo nga bajja basangayo. Babaali abantu obalowoozesa nti ebintu bino bifu. Gwabinyumya nze nzijukira bijjukire. Ndawusi baatuula mu muti kikale. Amma nedda sibiri. Mu muti omupupu. Omutuba. Yes, mbadde nera. Munange Ssaabakwenkwe Digingi Mbojo Kayoyo Putu. Akulira ebika kwali. Mbivi Gomomo Ntayi omusawo ow'oku ntikko kwali. Jjajja Peru Jobojo Ssemandege Bui akulira ebyennono kwali. Iganga Mperawo Iganga Namayindo Indogoma Mulerwa kwali. Kayapa Mbudi Udaya Sepe n'Omumyu ow'ekyoto Bulukakapanyawo kwali. Zikamanga Nyumbera Wunda Embogo Tandipeta yabayise yakulira ebyokwerinda n'okukuza abalangira n'abambejja kwali. Iritira Gapete Nyerenye mukyala wa Zikamanganyo kwali. Akulira kukuza bambejja bokka. Kokonya Mbwido omupami koko ow'omufuyi wa Mulere Kapyazene omulere gusinga obukulu mu Bunyoba wali. Zikuleka ngwa duka badapu omulosi w'obwakabaka wali. Otegedde kati banyumye nno. Sipigo Mantutu Mamadobozo Dangata Kopena Zinzo wa musanvu Koko Mapumba wali. Batudde batuule bwe bamalirizawo bamaze okutuula Jjajja Peru Jobojo Ssemandege owa Palus yaleeta ekiteeso nti abange tetutuula butuuzi wano tugende ewa Ssaabanyoba atubuulire twogereko naye embeera y'omutabani efuuse ekitalo. Nze n'okuba taliiyo ayogereko n'omutabani we obwakabaka bufa buggwawo. Abange enkolagana y'obwakabaka buno n'obwakabaka obutulinaanye tugikuumidde ebbanga ddene. Lwaki evaawo kati? Abaali talina nkwatagana nabo baali bagongogo bokka abali mu nsozi z'enniigiigi era baalumba beegattanga obwakabaka bwonna ne balumba eri ne basaanyaawo wonna. Kaakati anaatabangula emirembe gy'obwakabaka buno n'obwakabaka obutulinaanye. Nyumya owuliriza bwe nyumya bunyoba munnange nga batambula bagenda butereevu ku nyumba Bumogo Apuupa. Omukulu mwali. Omukulu mwali yagaana ennyumba ye ey'obwa Ssaabanyoba ali mu Bumogo Apuupa mwakajjadde agandadde. Olwo kitegeeza nti emirimu gyonna egikolebwa ku nnyumba eno tegikyagenda mu maaso. Ekuumwa ekuumwa butiribiri butiribiri tukyasobola kugisemberera. Munnange bagenda okutuukawo ng'ennyumba Bumogo Apuupa eriko abagulu by'abapya be batamanyi nako. Be batamanyi nako. Bapya be bagyetolodde. Abaabwe be bamanyi abalina gikuuma babasendedde eri. Genda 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 genda. Bali teboogera. Teboogera. Waliwo ekibinja ekipya kye bali bayita kyenchefu kye. Kyenchefu kye. Kyali kibinja ky'abapya bano bapya. Bavubuka nvumuulo baali basajja sina banyoba. Baali bagongogo. Bwe basaanyawo obugongogo abasajja basigalawo nga bakola bwa masinale. Bwe baleeta bakuume ennyumba Bumogo Apuupa omuli omukulu. Agandadde. Agandadde. Bano babaleeta baagala okwogerako nabo tebabawulira tebabamanyi. Tenakunyonnyola gatiibwa go tebagategeera. Kibooko ebayiteko. Bannange omusajja mupya ku ntupyo naye akaluubiridde obunyoba. Kibooko ebayiteko. Obunyoba buyinza okuba tebufunangako Ssaabanyoba abukaluubirira ng'ono. Munnange. Munnange. Bwe batuukawo. Otyo. Mbivi bamusemberedde. Bamusaba bakole ki? Bayingire. Batuukewo. Abasajja bano ne babagamba bati nti kamaganga yompunu mu nsuna kabedonsoyo. Kati ndozo yizeyizeemu ku lunyoba tosobola kitaputa. Nti musinika ebinnyo muzze wano. Totamanyi tolimba bantu. Nze kyesimanyi sikyogera. Egonkako okuvvuunula. N'agamba okuyingira munda mulina kufuna lukusa okuva w'omuduumizi waffe. Ng'ate si mulala. Bwe bamalayo ekyo ne basirika. Kombizi Mbovi Gomomo Ntayi kwe kububabuuza nti kamaniya weeshonge. Kamaniya weeshonge. Kamaniya weesonge. Kati mukama wammwe yani. Okitegedde bulungi nnyo mbwa gwategedde olunyoba. Olutegedde ofunye. Babuuliza njiwulidde. Ofunye. Njiwulidde. Mbo bamwanukula yadde omuyisiza akakaka ennyuma. Tulukupyo tulukupyo. Pwepwepwe mukulu. Nsanyusa okubawuliza baana battu. Mwebale nnyo okubeerayo. Nange Munange ntuuse n'obwakabaka bw'Abanyoba. Obwakabaka bw'Abanyoba bwenjogerako bwatandika mu kitundu eky'Obunyoba mu mwaka gwa 1800. Atondaga bigalo byonna. Mbuuza bubuuza. Twabutandika ffenna. Bwatandika mu mwaka gwa 1800. Ebiri. Gw'omanyi Obunyoba. Webale. Webale. Oli muveeko. Neze bobo buluku muniapo sogera ow'olubereberye ogoberedde Obunyoba. Nnyo. Kale nno nsumulula we nnakoma we ntandikira. Tuli mu ku mulembe gwa Ssaabanyoba bwakabaka bwa Bunyoba ogw'omusanvu ayitibwa Kabaka oyo Ncucugubogo ogwa ddu. Du. Eyakulembera Obunyoba mu 1807. Otyo. Gye tuli. Gye tuli. Ontegeera. 1807. Okuva mu 1802 gye twatandika. Tutuuse mu 1807. Mulembe gwa Amini. 1900 wamu. Joano. Munnange. Munnange. Twafundikira nga nkutegeezezza nti yali yewagudde nga takyali ku Banyoba tabaagala. Awuliriza. Agenze yeekwese mu nnyumba ye, mu nnyumba Bumogo Mapupa. Ebiragiro gye biva. Ebiragiro si gye biva. Ebiragiro biva mu mutabani we olwo. Omulangira omukulu. Bannange. Otegedde? Ntegedde. Kokonyo Zububu Nkuukwa Muniapwe owookusatu. Yawa ebiragiro ebikulembera Obunyoba. Abiwetuule. Buli kimu alagira bulagizi. Abanyoba batidde naddala abakungu basazeewo batuule bakubaganye ku birowoozo. Emisambwa bagiyise, emisambwa girinnye. Tyo. Omusambwa omukulu oguyitibwa Pwendeze Guma Maayo, Njerewende Bunyo Ziga Mucu gwalinnya. Gwogere. Bwe gulinnya ne gwogera eri Obunyoba. Abakungu abaali batudde awo. Gugamba ki? Gwogera mu lulimi Lunyoba. Gugamba kolomuniino nkoloboyo Seputemba mpata mukono nfuka asiyo kabudo. Nti mubyesonyiwe Obunyoba bwe bunaamanya ekyokukola. Mubaleke. Mubaleke beetwale. Nyanya. Kanagweramu eyo. Gumala gugamba konkoido mpunyama lwasuyudo munyo nti obwakabaka bujja kutereera ekiseera kyonna mwe mubyesonyiwe. Otegedde? Genda mu maaso. Bagumaliriza okwogera ekyo. Otyo. Buli omu n'avaawo nga mwennyamivu. Toyinza butenyamira. Baali bamanyi ekinaataasa obwakabaka bwonna kigenda kuva mu lutuula luno. Sambwa bagiyise gibeeko kigigamba. Kyegiruŋŋamya. Munnange. Munnange. Ate wano amawulire we gajjira. Amabi. Oba mabi. Oba malungi gwe onoomanyi oba mabi. Gajje tuwulire. Amawulire gatuuka nga Katikkiro wa Nnyanyali Kingdom. Katikkiro wa Nnyanyali Kingdom eryayitibwa Nkali ekiwa Mabwakankaawu gapatapata nkuye owokubiri ne mukyala we Perekete Nvunu Nvuma Manega Abi baali bakyaddeko mu Bunyoba nga tebalaze. Budde bukyali. Nandikuggyeeko ggwe. Baali bakyaddeko mu Bunyoba nga tebalaze. Otegedde? Bakyala mu Bunyoba nga tebakoze ki? Nga tebalaze. Bagwadde bugwi. Bagudde bugwi. Kino kyanyiza omulangira Konkonyo Zububu Nkuukwa Muniapwe owookusatu. Ono awa ebiragiro. Kyamunyiiza. Era amangu ago n'alagira batikkibwe mangu baddizibweyo ewaabwe. Kwenda wuko kenda mwenda mugende. Omanyi kye kitegeeza okubeera mu Buganda wano n'owulira nno Katikkiro wa Busoga Wabwakyabazinga azze ne mukyala we n'aliko azze ne mukyala we bakyaddeko eno ne babatikka butisi ne babazanga biragiro bya Mulangira na Bulangira nga tebalaze. Mukuba tebalaze. Naye nga ndowooza ekyo kikolebwa lwa mukwano ogubaawo wakati awo. Wo si kyakonkola. Nzija buzi. Ono teyabiwulira. Teyabiwulira. Babatisse Munnange omulangira alagira abagulubi basatu abakambwe. Babibasibire ku nnyindo. Abagulubi bameka? Basatu. Basatu. Batawunyikamu balinga katuli katuli. Okwali Kingiri bbiri ntula Panama Kibe. Oyo omu. Kwaliko Senfudu gwa Munumusi Peteke Nku. Nku. O babiri. Kwaliko Kaitembwe Nsekale ya Mpama Muzuru. Munsu. Bantu basatu. Abalagidde. Okusatu yani. Alagidde abagulubi basatu. Kwaliko Kinkiri bbiri ntula Panama Kibe. Omu. Kwaliko Senfudu Gugumumuzi Pete Nenku. Kwaliko Kaitembwe Sankala ya Mpama Munsu. Abalagidde babakwate babatwale. Genda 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 genda. Kigambibwa nti ebiragiro bino byaweebwa nga Ssaabaniyoba tamanyi. Baba tategeddeeko yadde. Teyamwebuuza. Teyamwebuuza nako kugabya ebiragiro atwala nga bw'ayagala. Era omuntu abani atabuse. Kyokka kano tukabuusa amaaso. Kaliwa. Nti ye Ssaabaniyoba alinze. Ono. Ye wamma. Ye Ssaabaniyoba alinze. Ono ali mu myaka 7. Ladies and gentlemen. Hey! Ono yalinze. Kwe kuwa ebiragiro ebitali. Abiwaabwe amanyi yalinze. Genda mu maaso. Munnange. Babayoola ne babazza ewaabwe. Genda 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 genda. Bwe bigwa amatu gazigamanga nnyo perewunda embogo tandipeta. Eyaliwo ng'omukuza avunaanyizibwa ku by'okwerinda n'enkolagana y'obunyoba n'obwakabaka obulinaanyeewo okukola emikwano. N'abiwulira. N'asiriira. N'agatufudde banne omwana atukoze ekiki. N'asiriira. Atukoze eki. N'asooka ayogera mu Lunyoba. Ayogere tuwulire. Nti empiti muwa gayage. Mpiti muwa gayage. Nti bannange ekyo nga kibi. Nnyo. Kipupu muwaje amyeze mwoyapuyi wano. Nge tulukupyo tulukupyo. Pwepwe mukulu. Nzuno omuntu wammwe n'obwakabaka obw'Abanyoba. Sembera. Ladies and gentlemen, nsanyuka nnyo buli lwe nzija n'ensanga nga gye muli ng'era munninze n'essanyu eki mpitirivu. Nange nentuuka mbubawe. Obunyoba bwa Kabaka obwatandika mu mwaka gwa 1800 Ndawusi. Simanyi buuza oli nanga. Obwatandika mu mwaka gwa 1800 omanyi obunyoba. Ne Ssaabaniyoba ani? Ze Bobo Buluku musogere muniapo w'olubereberye. Ze Bobo Buluku muniapo osogere w'olubereberye mpe 5. Sigaye nkube 5. Kakati obwakabaka bwe bwatandika ebintu bingi nnyo ebizze bibaawo era nzize mbinyumya ababadde bagoberera okuva gye bwatandikira paka wendi muyogeyoge kubanga mubimanyi. Weewaawo. Ze Baba Buluku muniapo osogero w'olubereberye bw'amala okulembera obwakabaka buno wakati wa 1802 ne 1822 entupyo yagikwasa mutabani we yali Bbugebuge muniapo angwegwe bbu n'akulemberamu awo emyaka 1822 paka 1825 n'attibwa mwannyina Nkutupindi Nnyinyinyi eyamukuba omuggo. Babali ogenda kunzita, babali onzita. Mpulira mmemme sinduukirira. Abantu balowooza ebintu tuyiiya biyiiye. Yamufumita akambe. Lwaki si kye watandikiddeko? Abantu balowooza tulimba. Kinzita. Kinzita. Tasobola butakuviira ng'olimba abantu. Nze nakugamba kye simanyi sirimba. Lwaki olimba? Onzise. Omma yamufumita akambe. Nini ntote ngengo y'obwakabaka bw'Obunyoba mu kiseera ekyo yali tennafuna mugo waayo wagala kyolo omukyala yali tennafuna ng'onkazi eri wagala kyolo n'olwekyo yaliwo n'etuula ku ntupyo ng'eramulanga emisambwa gye giramula mu kiseera ekyo n'esooka eri Abanyoba n'eyolekawo katono yali Abanyoba 10,000 mu 396. Owulidde 1,000 mulamba mu 396 ng'erya muli weyoyeza ngeri akituufu. Awo yerepa amadimidi gikoko nini nadda ku ntupyo naye nga simulangira. Wabula yali kompa mapumba wa Bbugebuge muniapo angwegwe bbu gwe muyita Katikkiro wano ye yadda mu ntupyo ng'abantu bakooye ng'okubalya oba katuukiro. Bw'amalirizaawo abantu ne bamukyawa yerekoba mambugu pya Bbugebuge ng'opya w'olubereberye n'ajja n'atula ku ntupyo nga mwana muto wa myaka 15. Oyo yatuleetera zibigo mu ntutuba madobozo dangatakopono zinzo ow'omusanvu amufuula kompa mapumba we era n'afuuka omuntu ow'amaanyi ennyo mu bwakabaka obwogerwako obw'Obunyoba. Bw'avaawo Nkupunyi Bugimbo ze Bobo Ntapi najja Nkupunyi n'akulemberayo ekiseera kye we tutuukira mu kabokoyo ncucugubogo gwa ddu gwe tuliko olwaleero. Embeera etabuse ku mulembe guno abantu bibasobedde. Enkolagana y'obwakabaka bw'Obunyoba n'obwakabaka obulinaanyeewo efudde omulangira agyonoonye agikoze ebitagambika ayekoze ebitajjansa agobye abakungu banyanyali kingdom. Mugende mugende tetwagala. Asangiddwa ku lusozi Firida Ndayisala yanga anywa omupunyo n'omupudi ateredde. N'abakugambye be yabadde nabo bonna bonna nga bali awo. Sabadene nfuja kyoloka negeno ye yali asinga obuzibu n'obukambwe kwabo be yali nabo mikwano gye. N'akasajja kali akalala kasebene manogono jabala banjoka akali kafaanana kulamaani mu njogera n'endabika. Be baali basinga obubi. Otyo munnange abakungu bano bonna bonna bwe bajja batuuka ku lusozi beewombeese bati bagenda kwogera na mulangira era bamusabe okusaba kwabwe. Bajja beewombeese beekootakoota tumukwatire beeboolyaboolya. Okyogedde bulungi kyekyo. Basembera babalengera ku lusozi bwe wati babalaba wansi eri babaketta mu kawompo nga balinnya bajja. Bwe bamala okubalaba ajja n'akake mukaveera kapula yampadde natukole tutyo kati. Babalengera wansi nga bakola ki? Bajja. Bwe babalengera ne babalinda ne batuuka bulungi naye nga bamanze okumanya nti bano balina ekibaleese naye olwedde bamanyi nti balina kye bakoze. Bano olugezigezi baleese. Omulangira n'asooka ayogera nti mu lulimi olunyoba agambe tuwulire n'agamba nti kangamonia sobojo ngula mukazi afucha. Yagamba kangamonia sobojo. Olunaku lumu mba ntisse tractor tugenda kukola luguudo. Nali ntisse guleeda ku lobedi nga ndi mune mutabani wange n'abavubuka abakongo baali babiri nga mbatwaleyo okukola luguudo gye baali twali tugenda. Naye tuba tugenda mu kkubo waliwo engeri y'akasikosiko katono nnyo bwe kati nga wabbali waliwo nayikonto ey'amazzi. Kati nga sayidi eno endala waliwo akasiko katono nnyo. Zaali ssaawa ndowooza nga 6 ogw'emisana. Ne tusanga obufudu bwali bubiri totas nga ziri bbiri nga butini nnyo bwe buti. Akamu kakulembedde akalala kakaliko mu mugongo kagayira kakavaako emabegako kabina busala oluguudo. Nze omanyi ndi mwegendereza nnyo mu bintu ebyo ebimu ebitankwatako sibitomera. Era navuga lobedi ne mbiyita ebbali bweti nga tunaatera okutuuka wennyini nnyini we tugenda okukola. Kaakati bwe twapaakinga bwe tuti ne tukyama tutikuleko tractor kubanga operator waayo yali asigadde mabega ng'ajja. Kakati nze nenzira emabega mu kitanda ne neebaka engeri gye twasula nga tuvuga ekiro kyonna. Abavubuka bano abakongo baava mu mmotoka ne badduka emisinde ne baddayo emabega. Naye ndowooza mu bwongo bwange nti wali ku nayikonto we tuyise engeri gye tunaatera okutuuka ndowooza bagenze kulembeka mazzi kukima mazzi ku nayikonto. Mpozi bo baali balengedde enva ziri enfudu ziri ebbiri kuba abakongo enfudu bazirya. Baakwata enfudu ne bazireeta. Nze ndi mu kitanda emabega neebase ne tani boy wange naye ali mu bibye. Ne baleeta enfudu ne bazikwata zombi ne bazireeta. Waliwo we twali tupaakinze waliwo ekiŋŋaŋŋaali ekidomola zombi ne bazisuula muli. Ne bagenda ne batyaba enku bafumbe amazzi badde bayiwe mu nfudu ziri nga bayiwa amazzi mu nfudu muli omubeera omutwe n'ebigere. Enfudu n'egonda muli munda ne bagijjako ekyantu kino ekya wansi ne bajjamu ennyama eri bagirya abakongo. Kaakati babatadde enfudu mu kidomola. Ekire ky'enkuba ne kijja nga kyamaanyi nnyo kikutte waggulu nnyo. Ne kisooka kitandika okubwatuka laddu n'emyansa nga n'ebwatuka naye nga temunnavaamu wadde ettondo ly'amazzi wadde ettondo ly'enkuba n'erimu. Enkuba okuba nga eyagala okutandika ne muvaamu omuzira amayinja nga g'amaanyi nnyo. Ne tandika okwebuuza enkuba gy'evudde mu bwangu ennyo naye nga tetumanyi kivudde ku ki. Naye bali abantu abaali wali ku nayikonto ku mazzi nga basena amazzi balaba abavubuka bano abakonga babiri nga bakwata enfudu. Ffe ne tutabirowoozaako ate baazireeta ne bateeka mu kidomola yaffe tetwabirondoola nti balina kye batadde mu kidomola. Twabalaba kutya abanku nga bafumba amazzi mu kaseppiki. Wennyini we tupaakiize we tugenda okampinga okukola oluguudo. Kaakati ekire ky'enkuba kyatandika eky'amaanyi. Eky'amaanyi mukoka n'atandika okulugguka awo wennyini we twali. Naye oluvannyuma lw'ekire ky'enkuba ng'ekiŋŋaŋŋaali kirimu enfudu kiri awo, laddu yabwatuka ey'amaanyi buli omu waali n'afuutuka n'adduka emisinde. N'abakongo bennyini abaali bafumba amazzi nabo ne badduka ekidomola ne kigwa. Enfudu ziri ebbiri ne zivaamu ne zigenda ne mukoka, ne budduka ne buyingira mu mukoka ne bugenda. Waliwo ekiswa ekyali awo ne bugenda buyingira mu kiswa okuliraana awo wennyini nnyini, oba weereyo baabukwata. Enkuba n'ekya. Abantu bali abaali ku nayikonto ne bajja ne batuwooninga ne batugamba tulengedde abavubuka abo ababiri, abavubuka bavudde wano ku mmotoka babiri, ne bajja bakwata enfudu ezibadde zisala oluguudo. Naye ezo enfudu zaawoza dda nnyo. Enfudu ezo zisala ne zigenda wali akawungeezi ne zikomawo, ffe tuzimanyi za wano. Abavubuka baali batukubisiza laddu era baali batussizza lwa kwepampalika kukwata nfudu. Naye nze dduleeva naziraba ne nzivuga ne nziyitako, saazitomera. Bo ne bagenda ne bazikwata bazireete bazirye, ezaali zitussizza laddu. Omuntu ng'onaaba dduleeva oba dduleeva yenna, ekintu ekyo nakyogerako emabega, bannange twegenderezenga nnyo ebintu bye tusanga mu makubo. Ebintu bino bye mulaba bye tusanga mu makubo, tulina amadiini gaffe, tuli bakkiriza, tuli basiraamu, tuli ba Seventh Day, tuli balokole, tuli bakatuliki, ba Protestant. Naye tukkirize ebintu by'osanze mu kkubo ne bw'oba olina eddiini, birabe ng'obyesonyiwe. Badduleeva bamuyinza okunjulira. Tuvuga emmotoka zino amatumbi budde oba mu ttuntu, naye tusanga ebintu bingi ebitakkirizika. Ate ng'abalala bayinza obutabiraba, naye gwe dduleeva n'okiraba, n'osirika busirisi. Era nga toyinza nagamba muntu nti ekintu ekyo okirabye. N'olabira ddala oluusi omuntu ng'omulaba ddala abadde atambula mu ttuntu misana ssaawa nga 8. N'omulaba ng'atambula. N'otuuka omuntu ng'omulengedde w'abadde atambula, naye n'otuuka ng'omuntu w'agenze tewaliwo wadde ennyumba w'akyamye, naye ng'abadde tali wala nnyo naawe. N'otuukawo nga tewali w'akyamye, n'otuulawo nga tolabawo wadde omuntu abadde atambula w'abulidde. N'okuba amataala amatumbi budde n'olaba omuntu ng'atambula, n'omukubamu bw'otyo amataala, n'otuuka w'omulabye, oluusi n'osanga kisolo nga kye kikutamye kye kitambula, oba n'osangawo ekiswa nga kye kiyimiriddewo. Nsubira abamu mwali mubirabyeko. Ffe ddala abavuga emmotoka amatumbi budde, ezo ez'amasafaari oba mu ttuntu emisana. Nze ddala natambuliranga nnyo ku nnyanja. Naye ku nnyanja omuvubi nga tuba tulinnya eryato, ng'abavubi bayinza okuwooninga. Ne bakugamba bannaye tugenda kutambula. Naye alina emimwa egy'oluwerera egyogerayogera ennyo. By'olabye ku nnyanja nga tutambula tobyogera, sirika busirisi. Oba olabye ekintu nga kitambula ku nnyanja oba olengedde ki totubuulira, sirika busirisi. Mutuleke tusomoke ennyanja tutambule. Era nga batuwooninga nga tutambula ku nnyanja. Era nga ky'olabye ne bw'olaba omusajja oba omulengedde ali mu kkanzu atambulira ku nnyanja, oba olabye ekintu olengedde ennyanja ng'omuntu atambulira ku nnyanja, oba olengedde ekintu kyonna, oyogera mumaze kusomoka. Tomala gasamwasamwa. Badduleeva twemanyiize embeera eyo. Essebo, badduleeva twemanyiize embeera eyo. Oluusi ebizibu ebimu bye tutomera nga badduleeva ku mulimu gw'otayagalibwa, oli ne bw'akuwa emmotoka ye n'akugamba nvugire oŋŋendereko wali okomawo ng'eyonoonese, banno bonna banna bakukyawa, gw'olina olutwe, oluusi ffe tubyereetera. Tubeera n'ebisiraani okuva mu famire zaffe, tubeera n'ebisiraani okuva e Bukojja, oluusi ku mirimu gye tubeera, ate n'ogattako ekisiraani ky'omu makubo, nga buli ky'osanga gw'oyagala okitomere. Ekintu ky'oyagala okutomera ky'osanze, ekintu ekyo kimazeewo emyaka 4. N'ewammwe mu famire teri lyawezezza wadde emyaka 100. Naye nga gw'okiraba mu kifaananyi ky'ekisolo, okiraba mu kifaananyi ky'enfudu, okiraba mu kifaananyi ky'omusota, okiraba mu kifaananyi kyonna ky'okisangiddemu, n'oyagala okitomere, olw'okuba gwe wayiga emmotoka omanyi buli ky'osanga otomera kitomere. Twewale ebintu ebimu. Ekintu ekitasula w'osula, tekirya mmere gy'olyako, we kigenda si gy'ogenda, we kibeera si gy'obeera. Kyesonyiwe mu kkubo kisange, kitambule naawe tambula bibyo. Okisanze mu kkubo kyebalame kiyite ebbali, vuga emmotoka y'ogende. Bayibuli yagamba ebya Kayisaali bya Kayisaali, ebya Katonda bya Katonda. Bw'oba okisanze ng'okyekengedde saba, kiyiteko tambula genda, naye tokitomera. Mujja kufuna ebizibu ebitali byammwe. Kiyinza obutakwambala olwaleero ne kikulinda mu famire yo. Gwe nekyagala kikulageko nti wabadde oyagala kunkolako bulabe, naye obulabe kambutuuse ku famire yo. Teri musawo agenda kuvumula, teri agenda kukusabira oveeko kizibu ekyo kyeweereetedde lwakwagala kutomeratomera buli kimu. Badduleeva twewala ebintu. Gwasuubira okufuuka dduleeva, kola ky'olina okukola, vuga mmotoka yo, by'osanze mu kkubo byesonyiwe, ekitambula kireke kitambule byakyo, ojja kufuna emirembe. Naye abamu ku mirimu gye tuli nga toyagalibwa, olina entwe, buli kimu kituuka ku ggwe. Makubo ge tutambuliramu kutomera buli ky'osanze, aye n'osanyuka nnyo n'oseka nti nkitomedde. Mwegendereze baganda bange ne bannyinazi, amakubo ge tutambulamu si mangu, bye tusanga bye bingi, naye byenenye.